Singa tuwe gali debu, madde nyeenda kuku wa kwete akatuwa. Kale gama la ibugonaga kasunso madde. Vayo, vayo mkulage. Vayo mkuku wa akatuwa. Hakula uvya kwela viza katonda. Mugaga muchi, nga we gali na nemunju. Mukazi wa wanugosibo kabia na yenze. Kati njia kuku wa kati njia gedeno kutiotia. Njia kuku wa kati olingiza vichi. Olingiza, olingiza, bwengamba nti nkome wongo olingiza. Bwengamba nti nkome wongo gala wo. Kudeo, katika nkome wo, kankome. Kanzi. Hula wo, hula wo, mtu mkwaso. Hula wo, kati ngeenda kuwele na dala wano, obo gadeo. Ngeenda kuwele na dala wano. Mbona gula wongo ngeenda kukuwa. Ngeenda kukuwa. Vayo nkulage, hate, ngeenda kuwele wano, paka. Nja kukuwa katu wako nkawase. Paka, saja nekai na magezi. Ngeenda kuwela, ngeenda kukuma, mpaka wo ngeenda kuvayo. Amaole tuwaga ulide. Gaba sanyu siza. Nyoba. Chemno chirungi. Mwagaba gaba wade sanyu. Ebi mwina ni makambieda. Babi manyu. Soko alinde. Tuwaga lo tumizo kufa wa madamu chua yari hafi kuwa ala wana. Na kuwe sawa na masa dafa weka koma. Kale kati mwulidise. Mwaga lantandikile wano wetu wako mwako mwako. Olo lugendo luwamu kantandikile mudua lilo. Mwaga lamasuka mwigako mba. Kakati wawe mwase mbukulaba. Bino vyebya dako. Madamu ticha atutuwala. Tuwe tenso nde yesemba yewe sweet. Tuyi ingilo lukubo lugenda mulumu jiyali atutuwala. Banango mwala Florence mukama. Mwulabika. Olingo. Enfundezi. Nampandulira marusu. Oyinza okuba laavu yo. Tosobola. Nevulio katugenda ne yenga bwachuka bwansuna. Bwakuba bwanvuma. Yenga siuda munganze nditi. Nansirise. Madamu Antengo olonno tuyingira rumu. Madamu ticha muyali atutwala. Olwapi kabwe pa. Madamu ticha nagambo otyo. Mukakube. Mutani kwa mbubu kwa mbubu kwa mbubu walimu mbubu chankalanya na asibao na wakile choka mwine kwa kwa lila huu kate mina kende kwa lila huu bambu nyeze kaka sizo mkwano kwenye nama atote o mkwano kwenye nama nyi nae wakile watuli imba kweja chifuma chunacho nacho ina o mwana na kuwa chemba gamba Goloza nti mwalai yangu. Ate checha kuba nawe. Kwa mkuloza ku. Mbubo laba. Florence asokolo kumkuba. Ate checha kuba. Awe. Ate nawe. Florence siye yangu. Ate ani ya kuboro. Mkwano kwe kwangu. Mkwano kukuba mutima nawe. Lavu. Lavu ye yanti mpuda. Iti oka nwana gana ne lavu. Saroenji wangu dendoza mwenda mchilawa. Kare sebo, neye kwa kukuchenyi. Nechi dala jine miaka jetutusemu. I'm an old man. Mbotu ya ukuandike chiramu, oboti disha mwerele, mboti do kufa. When you are this age, chibachi dako is death. And I don't have any fear for death. Ninda bulizi tunakolo ruche. Abantu atandika kuyimba nyimba ngabantu ala atina ne ekyo mukiramu mwekiri sagala abantu kubera banji ngabankabira njagala kalisiti uli akebera toliko toliko that is funny it's serious business nze kukubide ye mukamange gwo mutumiza nga nkwetaga nsonga satu Nashoka kukwebaza. Unze mkama? For taking on the responsibility of doing things. Omanyi, nebebera timu ya mpira ange samba. Webera yuba super players. Yeah. Great players, abakola great things in the big games. Mwezi ya shogera jojuzi. Nti great players score great goals in the big games. Tutegera gana. Kakati ba Mesuti Ozil, ba Wayne Rooney, ba Messi, ba Cristiano Ronaldo, abagamba guno mpira tuteko gugo bane ba wayo bulambu babo bonna to do it. Ba bakuno ko feyani jajawalu. Nemu institution babira mba matchmakers.
abafira okulaba nti institution tesula linnya lyayo webale kwewavaamu novuga emmotoka yo n'ogenda mu kyalo nagendayo nange jjojuzi si kumpi okulaba nti wavuga amafuta go agakisomesa n'ogenda olugendo olwo lwonna okugamba bataata boogere n'okubaleeta mu ddwaliro oh yes nze nagendayo was it kwaga nali n'okugendayo era kyemudde nkuyita ye mukama wange gwanidde okwebazibwa yensonga lwaki nkuyise mukama wange I had to do it twebale what nkuwe kacheke akawunti egende eterereko thank you so much but kino kyetu kirekete twansasula nkusaba kino kireke kinyige yes kinyige nkiwulire kubanga nze nambye ntya mukama kireka lwotu byotegala kwogera ate n'omulangira kyabaguta ajja kubyogera olina eddembe lyonna okubyesigaliza naye alina kyateebereza munnange naye kyenzijukira mu fayiti eyo ekintu kye nasembayo okulaba nalaba Florence nga ajjamu akagatto kyenzijukira kye nasemba okulaba mukakane banyumize Florence bw'ajjamu engatto bwe nasemba okutegeera awo nasemba okutegeera ogenda okudda enkulu nga ndi mu ddwaliro ku kitanda mukwayo gen hospital naye ng'abasawo betalaabasawo betala nange kenyini nesooka nentya namu naye bannange omusajja taata wa Florence alina se omusajja mugagga Francis leka kwemenya kumusajja oyo naye bwe tukozesa ekigambo bugagga nga tunyonnyola sente ze ekyo kye tuyita Miss Noma mwanamwe mujjeewo amaalo kitegeeza okwesa ekigambo mu bukyamu muluzungu tuyinza okugamba misuse of a word ekyo kyennyini nga kwakyogedde bwe kyali kubanga obugagga bwa taata wa Florence bw'oba wabunyonyola olina okozesa ebigambo nga bino mpotwe binyonkondo bifeekeera bijooto bigodolo kutegeera bana musajja mu kaseera kemmaze ku kitanda mu ddwali afulumiza sente mukubalirira ngoloza tuli mukadde kumi twayitawo dda tuli eyo nga mwaga atumanjagalwa mbanyumize kino juzi wano nga nteredde namu ntandise otegeera Florence nagamba ti nalonze sente mu mmotoka ya ddada nazireeta mu ddwali nentya n'okutya ne mugamba nti walonze sente nti walonze mmeka nti miliyoni ezi5 n'alyoka azireeta n'agamba obusente buno yabuyita na busente bukozese ng'ematama ago bannange era nze mbasaasi mulowooza nkyali wa kiraasi yammwe nti ndi wa luntu yammwemmwe sikyali mu kiraasi zammwe nsusseewo okwo kati oh thank you very much webale nnyo mulangire okubeera nga wasetulinga bills and then you compensated the family compensating the family nti banzikiriza okuba compensatinga oh yes you did the... nabaka ka good morning africa kwebakoma good morning africa abo million ka 5 binanikise nawo ngangena kuandika cheque ya compensation nti babinzikiriza eh yeah? Awe bakoma onebutana kukubagana nenkona nazo zinali mbatwalidde si nsonga naye anyway thank you naye
nawe wevale biru chishi ani alisapoze kujisasula kubanga biru weyo yalinga kwa chargent nalino ku Walo chomizao wanje chishi walo chistegira buli walino kusasula biru yedwalilo. How much involved were you in the Florence Francis fight? I was interesting. You are very interesting, Madam. Am teacher. I? Mm. Okay. I find you quite interesting. Really? Ensonga eyo kubiri ebadde yakukuyita. Oye mkama. Okuja kupate. After all this stress, kubona abalako tubonye bwenye bwe nabe tuyisemu. And na kirozeza ne muwala wange ndi tukoleyo ka party tweyozeyoze. A party? Yeah. Oh. This is to invite you to come and attend our party. Oh my God. Ne Florence ngawali, ne Francis ngawali. Wanje. Bayagala na nyenno dala. What? Ebya dala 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 nga mukitegera. Atoyeza nokujanga omugenyo mukuru. That's very kind of you. Okiriza? Yes, I'll be around. So when is the D-Day? D-Day, atujia kubanga, tuwebala. That day we are going to do to our two. Tulabe, nakutuzi kwa nanganya, ani udidiru wali free, nani wali free. Yeah. Setting over naku, then we shall let you know. It's single bukulu, mm-hmm. Ndio kirizo kubelao. Yes, thank you so much. You're welcome. And then ekisembayo ate nga kyekisinga obukulu ye mulangira Madam Teacher. Yes, please. Mpozi wagamba nti omwami wo byaba bitya nalinga nti omwami wange tumuleke oba tubireke tubireke tu nga kyotegeeza nti kale tubireke. Yes, tubireke. Tubireke. Yes, sir. But just postpone it to a later date. Era singa sigamba nti omuntu mbulamu yeetaaga empapula kati nga maaso nti ziyinza okunyambako nyinza okwagala okwesimbawo ku bwa pulezidenti nga neetaaga empapula z'obuyigirize sandikomyewo wano. Ate Florence anzikiriza nze ne mba nkyayagala. Florence akukirize oba oyagala ki? Bannange bwe ntyo bwe nnyumiddwa eddwaliro. Nnyumiddwa eddwaliro naye abannambo tebeebala. Excuse me. Mwasame. Mwasame. Mu first semester. Yeba sebo. Nanti batu agala mu kirabu. Mkubokizi.
Habula gana agalenzi. Mbaba gamba ntukisomero bakwana bukwanyi. Alino sisomero na eno college. Kiba kitegeza tuba tuyina okutegeka ebiseera byaffe eby'omumaaso bwe tunoonyezaamu emirimu n'abaani be tunaabeera nabo mu biseera byaffe eby'omumaaso. Nze ebyo sibiri nako ne mu club sijja genda. Oh.